Mwana wa mama wanji onsolidde omwoyo mbaddeyo ne guluma ne ngamba olwaleero sisula mu nyumba nga sirabye mwana wa nnyabo ebbanga libadde ddene mazima twasemba kulabagana mulumba okimanyi si mwaka mulamba mwaka mulamba mbadde sikyatambula nga nako ebyokutambula kampite mama Bula akubuuzeeko mumpitire mama Bula mama Brighton mama Brighton soko jjeko wano munnange mumbejja yazze mukulu wange jange ombuuzeeko babaze anti mbadde nkyagolola ngoye za musajja baba olina mukwano gwoyo wangadde naye baba wange nga tusanyusa okulaba kale webale kukuuma muganda wange nga wendi eradde nno eradde ogamba otya eyo ndi bulungi mukuumaganye nno wetuli omukwano omutuufu amina yiye oli otya jendi nakoma kulaba mulumbe mazima olumbe sira woŋŋamba nti ono si yagala okutta nnyina sino si ono gwoŋŋamba nti ayagala kutta maama wammwe yono yegwe kati olukaana muva mu nju kukuziika muva mu nju mukufuluma onajja nnyumiza nti wali wagamba nti ojja kufa ne maama wammwe ku ttaka oba ttaka yono ebyo byonna jjo n'obinyumiza mukwano gwo ebintu ebyali ebya famire n'obinyumya mu bantu buli g'osanze ogenda omunyumiza buli kimu ebyali eby'omu nnyumba ate ebinyumya mu bantu twali babiri mulumbe ate gwe oli wa famire omuntu waabuusiza ekintu mu famire najja akinyumiza owe wabweru aba muntu muzibu tetuli baaluganda twawula bwaluziba nnyaffe naye ng'ate nenkugamba ebintu byonnyumiza nga mpuliranga ggwe annyumiza ebintu bya famire yammwe noŋŋamba oyo okuggyako okweyerusa kye yasigaza ffenna wano tetumutya era yaŋŋamba tebakutya era namugamba mama Nakitende ebintu byoyogera oli mukulu wo oyogerako waaki kale omuntu yennyini n'akutangaaza ow'ebbali n'agamba oli mukulu wo oyogerako waaki gwe n'osigala ng'ogenda mu maaso ng'oyogera ebintu bya famire nze omuntu akubeereddewo fulomudde wano naye bantu mwerabira mangu tewandibadde ggwe ne weerabira nze baaba namugamba baaba nze kankubulye nze ndi muntu mukulu nsobola okutuula wansi n'ensengejja ensonga mu mutwe ninamugamba ne mugamba mama Nakitende ensonga zoŋŋamba ngandabanga enneneko lwaki ozoogerera wano nze siri wa kika kyammwe naye nategeera atya nti tewali mweru mbadde siri mweru kuvadde wano lwaki onjogerako nze nnyabo nkubuulire mama Brighton nze nali nnakoowa okutambula nga sikyatambula nga omaze emyaka emeka nga tondaba giwera 2 mbadde sikyakyala nga tojja wano abaana ba ssebo balina ebigambo ate boogera ku nze ng'olwokuba nze mbasinga obunene mbasinga obulungi ne kibeerayo nga kibatujja naye nga lyesaba olirina owulira ebigambo byonjeetukako essaba olirina alabika ye mukongozi mbw'oli mulogo mbwera gwe eddagala tolina musawo gw'otamanyi oli mulogo bakumanyi naye bambi nze nakimugamba mwana wa ssebo bw'ogenda ombiza bw'ogenda ombiza mu bantu bw'otyo naye munaamanya ki bannange nze kambasiibule ŋŋende mbaviire sigenda kusobola lutalo luno nange ne bwe naali badde nze kankuviire alinda banzize ewuwo aliba mwana wa nnyabo kambaviire ŋŋende mama Brighton wangi beera bulungi ne mukwano gwo naye nze tontwala bubi viire naawe aleme kusalako bigambo nze tontwala bubi baaba kale baaba nze nkoze gwange ogukozera webale kumbuulira ate era temwawukana nayawukanye dda naye sisobola muddira era okuva olwaleero tusigaza we batuziika naye nze naawe tukitadde ekyandibadde kirungi ateko wamma ate kati mwawukane ate muli baaluganda mugatta maama taata yayawukana kati mwawukanira ki naye baabawo naye obusungu bwambuka mangu ekintu bwe kibanga mwakyogerako nga naye mazima kati ki ekiba kikunyiiza ono yekyayi wange naye mama Brighton gw'olibaako ddi n'emmizi
kati ebyo ebintu oyogedde byaki mu maaso ga mukulu wange tewabinyumiza ne nkugamba obimunyumize gwe tokuuma byama nze bw'oba toŋŋambye nti kino nkikunyumiriza n'ekikuume ng'ekyama nze kati naategeera nti ekyama n'ekitali kyama wabinyumiza kituufu naye nze tewateekako nti kuuma ekya kati oba naye byakulema okweterekera mu nju yammwe oba kubyetekera lwaki wabimpa bw'oba ng'owulya kyayiwo n'omugaati bye bikulumye n'emmere nze mbikulekera ebireke ewo ogende nze sinyiiga bwe ntyo tukwatagane olw'eggulo ye nanti omuzungu agamba tukwatagane same time same place